Ate mwetu wa maulire gendese era maulire gana kunjerere simanyi lwaki olunako olwalero lukeredde maulire agw'omutawana omwerere. Ate mwetu kyaddaaki ye bodyguard wa Bobiwine omukulu awambibwa drone za jeno yowe eyitibwa Ebya Museveni era n'abuzibwawo era nga bulijjo babadde bamunoonya. Kyaddaaki embeera mbi nnyo nga bw'okiwulira era abadde addusiddwa wali e Mulago okusobola okubanga bagezaako okubanga balwana obulamu bwe budde ngulu. Progen Media na gamba video soka nga noji likinga ate mwatu netwe yongerayo no commentinga endowooza yo. Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Oman ate mwe bali kubanga kumukutu mubeerako ate nga mugwe kumiddeko. Ensonga ziba za mawulire na yenga bulijjo na gamba tubebaza okubanga twawezezza emitwalo mwenda oba ziyite 90k subscribers mwe bali nyo mwe balire ddala. Na ye ensonga ezolunaku olwaleero na feze tusobedde olw'ensonga nti mawulire gannaku nasoose kuwa ag'omukyala Shami Malende yaddusiddwa mu ddwaliro ng'embeera mbi nnyo nga bw'okiwulira ate nekuwa amawulire ag'omu ku bacomrades mu Nup eyafudde obutwa olunaku olw'eggulo ate kyaddaaki n'essaawa zino amawulire agaakatugwa mu matu g'ogw'omukuumi wa Bobiwine oba muyite bodyguard we omukulu Kavuma eyawambibwa era n'atwalibwa mu bifo ebitamanyikiddwa drone za Museveni era nga bulijjo wogenda ku page ey'omukulu JB Muwonge aze apostinga nga abuuza where is he ate n'ogendako ne kuya Bobiwine bulunaku badde bampostinga nga buli omu abuuza yalaga wa Kavuma. Naye mwatu olunaku olwaleero kigambibwa okuba nti omukulu ono addusiddwa mu ddwaliro addusiddwa mu ddwaliro ng'embeera mbi nnyo nga bw'okiwulira banasajja kutulugunya mwatu ate n'oba nga oyinza osigaddeko katono kokka osigaddeko kisa kya Mukama okubanga ate togenda kufa obanga okubanga tofiirawo naye nga baba bikoze byonna. So tusaba essaala Mukama agezeeko omukuuma omukulu ono Kavuma aleme kubanga ate ava mu bulamu obw'ensi eno olw'ensonga nti bangi bafudde. Ate mu mbeera eyo tugamba Mukama agezeeko ogumya famire ye era tweyongere okusaba omukulu aleme kufa waba n'abasajja bye babeereddewo Bobiwine be bamukuumye okumala ebbanga lyonna okuyita mu kalulu okuyita mu kampeyini buli kimu. So Progen Media tugamba bugambi Mukama agezeeko okubanga amuyamba awone mu mbeera embi gy'alimu okutuuka okumuddusa asaidiza wali mu ddwaliro ly'e Mulago. Likinga, commentinga era osubscribinge.